Mawabakama kuma Isirayeli yatebakera tabongota. Webale yawe Katonda wa Ibrahimu Isaka na Yakobo. Akuma Yerusalemu yatebakera tabongota. Webale yawe Katonda wa Ibrahimu Isaka na Yakobo. Akuma Yerusalemu yatebakera tabongota. Webale yawe Katonda wa Ibrahimu Isaka na Yakobo. Akuma Yerusalemu yatebakera tabongota. Webale Katonda omulamu. Webale Katonda na nyini buyinza. Webale Katonda ndi. Webale gwe ayam. Webale Mukama getata. Akuma abayudaaya ku bugazi bw'ensi atebakera tabongota. Webale Mukama Katonda w'ekisa. Akuma abayudaaya ku bugazi bw'ensi atebakera tabongota. Webale Kabaka w'abakabaka. Akuma abayudaaya ku bugazi bw'ensi atebakera tabongota. Webale Katonda w'ekisa. Webale Mukama atatwabulira. Webale Mukama atatulekerera. Webale Mukama kubeera kigo kyaffe. Webale Mukama kubeera maanyi gaffe. Webale kubeera mu kidukiro kyaffe. Webale kubeera kitala kyaffe Mukama ekizikiriza byonna ebitusoomooza. Webale Kabaka w'abakabaka. Webale nannyini buyinza. Webale nannyini kisa. Webale Mukama omubeezi. Omubeezi ddala atabula mu kaseera ne bekabaka bikatya nga n'abasawo tebaliiwo nga n'abafamire tebaliiwo obeerawo Mukama. Webale Mukama. Webale Taata. Webale kubeerawo bannayuganda bali mu diaspora. Webale Mukama okubeerawo bannayuganda bali mu diaspora. Webale Kabaka w'abakabaka okubeerawo bannayuganda bali mu diaspora. Webale Mukama nge Taata okubeerawo bannayuganda bali mu Uganda border to border. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda bali mu Central. Webale Mukama nge Taata ebyekisa by'okolera bannayuganda bali mu Central. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda bali mu Central. Webale Mukama nge Taata ebyekisa by'okolera bannayuganda bali mu Eastern Uganda. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda bali mu Eastern Uganda. Webale Katonda w'ekisa ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Eastern Uganda. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Eastern Uganda. Webale Katonda w'ekisa ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Northern Uganda. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Northern Uganda. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Northern Uganda. Webale Katonda w'amaanyi. Webale Katonda w'ekisa ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Western Uganda. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Western Uganda. Webale Katonda w'amaanyi. Webale Kabaka w'abakabaka ebyekisa by'okolera bannayuganda abali mu Western Uganda. Webale Kabaka w'abakabaka oyambye abasuubuzi Mukama. Oyambye balandiroodi Taata. Webale Kabaka w'abakabaka oyambye balandiroodi Mukama. Webale Katonda w'amaanyi oyambye abapangisa Taata. Webale Kabaka w'abakabaka oyambye abapangisa Mukama. Webale Katonda w'ekisa oyambye bannayuganda bonna. Webale Mukama bw'atuteera ekyokulya ku mmeeza atuteera ekyokunywa ku mmeeza. Webale Mukama nge Taata atulabirira ne famire Mukama nge zonna. Webale Kabaka w'abakabaka atujjanjaba. Webale Kabaka w'abakabaka atuwonya mu bumwa bw'amagombe. Webale Mukama nge Taata otulwanidde Kabaka w'abakabaka. Omubi byatwagaliza tobiganyiza kutubaako. Webale Mukama ffe Taata omubi byatwagaliza tobiganyiza kutubaako. Webale Kabaka w'abakabaka omulabe byatwagaliza tobiganyiza kutubaako. Totuwaddeyo okubeera emmere mannyo g'omubi. Webale ssebo totuwaddeyo okubeera emmere mannyo g'abateesa obubi. Webale Kabaka w'abakabaka totuwaddeyo okubeera emmere mannyo g'abateesa okubanga batukola bubi. Webale Mukama nge Taata totuwaddeyo okubeera emmere mannyo g'abatuteeseza obubi. Webale Kabaka w'abakabaka obumwa bw'abalaba obugadde. Obumwa bw'abalaba obugadde. Obumwa bw'abalaba obugadde osaasaanyiza okuteesa kwabwe. Batulumbidde mu kkubo limu n'obasaasaanya amakulu 7. Batulumbidde mu kkubo limu n'obasaasaanya amakulu 7. Batulumbidde mu kkubo limu n'obasaasaanya amakulu 7. Webale Taata. Webale Kabaka w'abakabaka. Webale Kabona asinga bakabona bonna. Ani alinga gwe Mukama? Ani akufaanana era alivaawa? Tewali Mukama era tewaliba.
tewali mukamera tuwalibera tetwagala kumanya mulala tetwagala kumanya webale yabaawo aliwo era emirembe byonna bizze mukama n'obisaanyawo nekino ekya COVID-19 mukama okisaanyawo byonna bizze mukama n'obisaanyawo nakino ekya COVID-19 mukama okisaanyawo byonna bizze mukama n'obisaanyawo webale kabaka wabakabaka webale byokola mu mayumba gonna webale mukama byokolera abaavu n'abanaku webale taata byokolera abaavu n'abanaku webale mukama byokolera abaavu n'abanaku Dawudi akwera obujulizi akwogerako mu Zabuli 3:4 olunyiriro lw'omukaaga agamba nti omunaku ono yakoola mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna naffe kyetuva tuddangamu amaanyi ssebo okukukoola newankubadde nga tetusaanira kyetuva tuddamu amaanyi mukama okukukoola newankubadde nga tetusaanira we yakikolera Dawudi okikolere mu mulembe gwaffe gwe yakikolera Dawudi okikolere mu mulembe gwaffe we yakikolera Dawudi mukama okikolere mu mulembe gwaffe Dawudi akwera obujulizi era takwatibwa nsonyi okwogera mu Zabuli 3:4 olunyiriro olw'omukaaga n'agamba nti omunaku ono yakoowola mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna kabaka wabakabaka Bayibuli etugamba mu lunyiriro lw'omusanvu Zabuli 3:4 olw'omusanvu nti malayika wa mukama asiisira okwetoolola abo abamutya n'abalokola webale kabaka wabakabaka to assign the angels to encamp around your people to save them in every trouble. We thank you, Father. We thank you from the first family up to the village family, Father. We thank you, Lord. We give you all the praise. We give you all the glory. Thank you for being for us. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Webale mukama mukubire engalo ez'amaanyi ezimwebaza mukubire engalo ezimwebaza mukama mukubire engalo ezimwebaza mukama mukubire engalo ezimwebaza mukama zikubire ddala ezimwebaza abange kaziwulikike baneiba bo bonna baziwulire abaneiba bo bonna baziwulire ng'ozikuba ezimwebaza webali mukama nge taata tetulema kukwebaza n'olw'omukisa gw'otuwadde okubeera mu maaso go nga twegayirira nga tusaba nga tusiiba otaase eggwanga lyaffe otaase abantu bo otutaase mu bintu byonna otutaase mu kikoomi kino ekyaka n'omuliro otutaase kabaka w'abakabaka webale mukama ge taata okutuwa ekisa ky'okusiba ennaku 42 twatandika n'ebigendererwa bya nnaku 14 nga bulijjo bwe tukola buli mwezi ne tulaba ng'embeera si ya bulijjo ne tugamba mukama katwongeremu kwe kulangirira ennaku 42 mukama zaali ana mu lumu nga ataana mu lumuzigwako lwa mukaaga ne tugamba katugendere ddala paka nga 11 Okitoba z'ennaku 42 tukwebaza mukama nge taata kubanga tetunaba kugwa mu maanyi tukwebaza kabaka w'abakabaka kubanga tutandise okulaba an open heaven tutandise okulaba eggulu eriggule taata buli musajja na buli mukazi waliwo ekipya ky'omulaga era nga tusala akaguwako olwaleero okuvugira ddala ennaku 42 kabaka w'abakabaka leka buli kimu kidde mu nteeko katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo leka buli kimu kidde mu nteeko abasajja n'abakazi bafune amagezi ge babadde batalina abasajja n'abakazi batemere ekkubo abatabadde ekkubo tukkiriza mukama nge taata nti oluvannyuma lwa COVID-19 ebintu tebigenda kudda mu kubeera kyekimu naye ffe tetwogera nga bali nti bigenda kukyuka lwa bubi ffe tukkiriza nti tebigenda kudda mu kubeera kyekimu nga bigenda kukyuka lwa bulungi kabaka w'abakabaka abantu banaakolanga emirimu ne giraba omukisa banaaseevinganga ne zibeerawo tetuligenda kulitayalinga nga tetulina ke twetegekedde tukwebaza mukama for this year 2020 a year of opportunities, a year in which that everyone has seen what it can look like if it's not working. Tukwebaza mukama. Indeed, this is a year of opportunities. Kabaka wabakabaka bichuke
wavewo kugayala, wavewo procrastination, wavewo complacency mukama, wavewo kulowooza nti no ebintu binabeeranga bwe bityo. Buli musajja na buli mukazi atwala amagezi n'amaanyi okuba nti byonna bitambula bulungi. Tukwaniriza mukama n'amaanyi go, twaniriza amaanyi ag'omwoyo omutukuvu, tukwaniza kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu nga bwe wabadde naffe obeere naffe era omaleko naffe mukama, ate osigale naffe. Buli muntu akulabe taata gwayimusa abanako okubajja ku lubungo n'obatuuza wamu n'abalangira b'abantu bo. Tukwebaza mukama, tusaba otuwe message eva gy'oli ku Namulondo yo mukama, tuwe obubaka ssebo obuva ku Namulondo yo. Leka service enebere kyakuddamu eri abantu abangi, abalokole n'abatali balokole, abatuwadde try ne bagamba kambeerewo okolero ndabe obanga bano abalokole banaleeta message erimu amagezi. Taata titwagala amagezi gaffe, naye amagezi go kabaka w'abakabaka ge gaba gavaayo mukama, okuva ku baprofesa paka ku batamanyi kuwandiika mannya gaabwe. Ebigenda okwogerwa taata buli omu abitegeere mu linnya lya Yesu, era buli omu abijjemu ebibala mu linnya lya Yesu. Nkozesa eri abantu bo mu bugazi bw'ensi eno mukama, neewaayo gy'oli ng'ekibya kabaka w'abakabaka, obakolera obujulizi obungi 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 mu linnya lya mukama Yesu Kristo Omunazaalesi. Nga bwe yawangula okufa n'amagombe, buli omu atwala amaanyi ag'okuwangula okwo mu linnya lya Yesu. Kabaka w'abakabaka nga baleeta obujulizi, nange bansange nga nnyina obujulizi, nange onkolere kitange, nange kabaka w'abakabaka onkolere n'ab'ennyumba yange, onkolere kabaka w'abakabaka. Sumula omukisa mukama abantu bonna abagenze mu banka ne batwala ebihumbi 10, ababankingide ku online, ababankingide ku simu zaabwe n'ebiweebwayo, mbibulesinga mukama nge taata, era mbulesinga emikono gyabwe, nangirya nti bave ku ddaala eri ate bagende ku ddaala eriddako. Kabaka w'abakabaka beetaaga okubako bye bakutula bikutuke, sente bazifune mu dola, sente bazifune mu paundi, sente bazifune mu euros, sente bazifune mu millions and billions of shillings mu linnya lya Yesu. Babadde beesigwa ne bawaayo nga balina ntono, taata bono bawe nnyingi era bagenda kuwaayo. Kiki ekinaabasuuza obwesigwa? Obalwanira entalo zaabwe zonna, owakane n'abo abawakana nabo, balaba omukono gw'omukama nge taata. Akawunti twazibawa era nze sibiddamu byogerako, naye mukama ekyange kwe kubasabira omukisa. Bawo omukisa ogukatiddwa ogusuukunirira ogw'omuyiika, abakikolera ku masimu gaabwe ne basindika ku akawunti zo, abakikolera mu banka, abatuma obutumi, abasinzira buli wantu wonna. Okibabalire kabaka w'abakabaka, abali ebweru bawo omukisa, abali kuno bawo omukisa. Taata omulungi tukwebaza, gwayimirizaawo emikutu gyonna egya Soloti n'ekigendero ekyokufuula abantu ettendo, ekyokubafuula omukisa. Tukwebaza taata, w'omukisa abantu bonna abatusabira, w'omukisa abantu bonna abatuwa ku ssente zaabwe, abatukola obulungi obutali butono. Emirimu gino egitali gya bizinesi nti tulina ebirango bingi, naye ne gisigala nga gitambulira nga giyimiridde, nga stations zaagala amasanyalaze, stations zaagala amafuta, stations ebyuma bikolebwa services. Naye mukama nge taata nga tetulemereddwa, naye mu kaseera akazibu ennyo we balowoleza nti tuliremererwa nga Kanani egaddewo, taata otuwaniridde era mmanyi ng'ojja tuwanirira okutuuka lwe liggulawo. Weebale mukama, ate n'emirembe future yonna tugiteeka mu mikono gyo. Kino kye tulabyeko mukama, okikolera abasajja n'abakazi yonna gye bali obawanirire mu bintu bye balowooza nti bajja bisobola tebajja kumalako. Gwatuwadde okumalako era atumazisaako. Kabaka w'abakabaka bonna gye bali obawo okumalako era obamaziseeko mu linnya lya mukama Yesu. Gamba amiina, gamba amiina. Mbaniriza mu service yimusa emikono gyo tusabe essala ya mukama ffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero,
otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa atukola obubi tolutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina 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 mbasabira abawulira ku rediyo naye nga katowezezzamu ezito kyalaba Soroti TV omukutu gwe wali weesize engoloza gunaakuwanga valiyu ya ssente zo nga tegwakikola nga bwe gwakusuubiza. Nsaba Katonda mu linnya lya Yesu tugende okuddamu okubeera ne Sunday service nga bamaze dda okugula Azaamu TV. Ekisowani kya Azaamu kikuwa bulungi Soroti, ekisowani kya Zuku kikuwa bulungi Soroti, ekisowani kya DSTV kikuwa bulungi Soroti. Gwali mu kibuga Katonda akugabirire ogenda ogule Go TV ekuwe bulungi Soroti. Service eno gyetaaga ku radio ogyetaaga ne ku TV. Nsaba Katonda ayambe omukono gwo aguwa amaanyi ag'obugagga bwe oyingize Soroti TV mu nyumba dikoda ereme kubanga ekuleetera bisobola kuseeguwaza buseeguwaza na kuleeta birooto bibi mu nyumba. You need salt. Tuweereza Katonda essaawa 24 programu endala ezibeerako ziba za kuzimba bulamu. Ekiro tusula mu kusinza kwokka ne tukerera mu ssaala obeera weetaaga okusaako Soroti TV osabe sala eyo okumakya nga tonafuluma. Gwe wenna abadde alamentinga si kaseera ka kulementinga, si kaseera ka kukungubaga, apaana kaseera ka kusaba Katonda aleeta omukisa. Setaani okujogajoganga n'okunyoomanyoma nti gw'osobola byalayisi ekyo kikome. Katonda akugabirire naawe oleete DSTV ewaka. Katonda akugabirire naawe oleete Azaamu TV ewaka. Katonda akugabirire naawe oleete Go TV ewaka. Katonda akugabirire naawe oleete Zuku platform ewaka. Ebisowani eby'omugaso byokka byebyo ebisobola okulaga Soroti. Nsaba Katonda akubire ekkubo. Tujja kugenda okuyingira mu night prayer nga bamaze dda okuyungayo Soroti. Tujja kugenda okuyingira mu Sunday service nga bamaze dda okuyungayo Soroti. Yeebazibwe Mukama awulidde essaala. Bangi bendabye wiiki eno abamu abavubuka baabwe abaana baabwe ba surprises ne bajja basumulayo ebitalaga TV. Abakadde nga balajana bannange Soroti, bannange Soroti, bannange Soroti. Katonda addemu okukaabako akuwe Soroti etaliimu muzira, akuwe Soroti etabuza bifaananyi, akuwe Soroti etabuza ddoboozi okuva ku Zuku, okuva ku Azaamu, okuva ku Go TV, okuva ku DSTV. Mu linnya lya Yesu Mukama abagabirire tusanyukire wamu in Jesus name. Amiina. Service y'olwaleero egamba nti gy'onookoma okwesiga Katonda n'osalawo ebyo by'onoosalawo Katonda agenda birabisa omukisa. The more you trust in God and decide, God is going to be pro your decisions. Agenda kusanyusa. Tuyinza oba tetulina budde bungi obwogabana naye eddakiika ezo entono ze tusigaza nazisabidde. Ennaku zino 42 ez'ekisiibo kiriggwako nga 11 October. N'akaseera ke twandibadde mu Independence Night mu kisaawe Namboole tujja kasalira amagezi. Buli muntu ajja kuba ne Independence Night mu nnyumba ye. Katonda nga bali omulamu. Tewaliwo n'ekimu sitaani kyalina amaanyi okutubbako. Bayibuli egamba tetumuganya kutwekulumbalizaako ng'abatamanyi nkwezi. Tulina Katonda ow'amaanyi atali wa kwogerera wabula Katonda akola era agenda kukola. Ogenda kukyewuunya. Agenda kukola. So njagala ebigendererwa byo Katonda abituukirize. Nziramu. Nsaba ebigendererwa byo Katonda abituukirize. Newankubadde ng'okusalawo kwonna kukostinga naye Katonda akusobozese kosti y'okusalawo okwo. Wangi okusalawo kwonna kubaako omutango, kubaako omuwendo, naye Katonda akusobozese omutango, omuwendo gw'okusalawo okwo
katonda atuukirize ekyo ekiri mu kusalawo okwo. Ngamba gwasalawo ng'osalidewo ku katonda akole bulungi Mukama. Bikula ekitabo kya Danieri. Oyina okubeera n'ekitabo n'ekkalaamu. Ebigambo bino n'owandika notisi z'obulungi. Daniel Yesula 3. Daniel chapter 3. I welcome the Holy Spirit once again in this service. I welcome the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Spirit of revelation in the name of Jesus. Nsaba katonda akwate kuli muntu. Teri kintu kibi nga kwekiriranya. Teri kintu kibi nga kubeera na meme bbiri. Teri kintu kibi nga buteroowoleza. Teri kintu kibi nga buteesalirawo. Gw'omanyi bw'ogenda biwandiika. Ntandikire ku kwekiriranya. It's bad to compromise. It's bad to be a double-minded person. It's bad to fail to make your decisions. It's bad to lose your head to somebody else and fail to think for yourself. The world belongs to independent thinkers. You can quote, the world belongs to independent thinkers. All influencers are thinkers. You can't influence with an empty head. Okubaka abantu b'okyusiza obulamu oteekwa okubanga omutwe gwo gulowooza. Tosobola kubaako b'okyusiza bulamu mu bulamu bw'oba olina ne bw'oliba ovudde mu nsi ng'omutwe gwo tiwaguwa chance kulowooza. Ate okulowooza okw'amazima okuli mu Mukama. Kati nze ky'ova olabanga mu kulowooza okw'amazima era okuli mu Mukama sikkaanya na balowooza nga baagala okulowoleza ensi yonna nti kyaki eggulawo ng'eyingiramu abantu 7. Nti kyaki eggulawo ng'eri mu ntiisa y'amaanyi nnyo nti COVID-19 w'amaanyi okusinga Katonda asinzibwa. Era ffe twabagamba ddeera bwe tusibira. Wonna wonna wabeererawo okuggulawo ng'okuggulawo kwakulizo nga kugaba numbers ez'abameka abanayingira. Nzikiriza nti abayingira basobola okubeera abatono nga n'ekifo kitono. Gwate taxi ogiyinza ogiteekamu abantu ba baasi. Nkiddamu. Taxi osobola ogissaamu abantu abagenda mu baasi. Naye ate lwaki obeera oteeka amateeka nti baasi etikenga aba boda boda. So okuggulawo amasinzizo bwe kuba kugaba omuwendo newankubadde ng'ekifo gyekiri okwo okuggulawo bwe kutoosikwetaba musiggulawo. Kubanga kati tusinza Setaani yali amanyi nti ebizimbe bwe biggala mbunga n'omutima gwo guggaddewo nga n'emimwa gyaffe gisibiddwa ng'enjiri tekyabuuliddwa. Eyo mboozi ndowooza naye akimanyi nti ali muloosi. Abantu mutegedde bangi Mukama. Nyina bangi b'ensanga eyo gye mpise n'angamba Musumba Saali mulokole ndokookedde mu biseera bino. Omulala n'agamba sinalokoka naye sigwa saaviisi kubanga nali simanyi na kumanya nti wabeereyo enjiri ereeta ebigambo eby'essuubi eby'obulamu eby'amagezi ng'oli ne baba mugagga atya enjiri emwongerako. Ekyo tukyakivingidde mu biseera bya COVID-19. COVID-19 to the church is a blessing in disguise. Ffe tetuyinza kubeera mu abo ababbi b'ebirowoozo abalowoleze ensi enzikiriza nti service ebeera ya ssaawa 2 zokka. Apaana. Ssaawa 2 nga muli Katonda ki? Lwaki gy'ogenda okusaba omulimu osobola okusiibayo ng'olinza atakuliiko?
muntu akusubiza n'osiba katebe n'ayita manju ku ofisi ye ku ntebe n'alekako kooti enkya n'okomawo naye n'otuuka ku oyo yakutandika the author of your life agaba obulamu ne mumuyimbirayo obuyimba bubiri ne muyanguyawo okuwera essaawa bbiri zokka nga mufulumye mugenze n'oyingira ebbaala ku ssaawa 10 ez'olweggulo n'ovaayo ku 8 ogw'ekiro. Tulina okulowooza ku Katonda. So any reopening of churches with restrictions of numbers, restrictions of time, and the other it's part of the freedom of worship. Webale nnyo your excellency okuba nti bwebajja mu buyinza ekintu n'okisaabulula n'okisaasaanya ffenna tufune n'okijja ku senta ya Radio Uganda gye baalinanga half hour nga ne half hour ze balina kunzikiriza tezikonsideringa balokole even up to date. Naye n'ogamba nti liberalization buli muntu bw'aba alina ekyokukola n'akinyonyola bamuwe layisinsi era nzikiriza nga layisinsi zino zizizzaamu abantu essuubi wabula ate nga bengambye nti COVID-19 is a blessing in disguise. Mwe abali eyabalumu ennyonta abakkiriza abaagala Mukama mu nzikiriza zonna mutegedde ababakulira ennyonta ebaluma bo tebakwatako naaka kubanga ebiteeso byogamba nti abantu 7 esami sitesuka sawa 2 manyanga gasi yatwala tugende download the app kubesimu bookinga ebyo si biteeso bya government eri mbuyinza biteeso by'abakabona bamwe wanji ebiteekateeka byonna byowulira n'owunga bye bataddeko ne mu parliament bamemba ba parliament ne babigaana si bya government biteeso byabo be mubadde mutunuliranga bakitammwe mu Katonda kati mukitegeere nti bataata bambuto zaabwe tibabakwata nako okitegedde. So bakiruse bulungi nnyo kyebaluka kibawa ssente emirundi egi gwe bakkiriza okujja abeera oyo yeesobola tebaagala baana bato tebaagala bakadde ate tebaagala atalina smartphone nolwekyo banoonya ensanvu nga y'abantu abali cream naye ate ku luuyi olwo baba bajja kukyuka bagambe ne gavumenti baba bajja kukyuka bagambe ne gavumenti nti ebawe ku ssente naye ekiraba nti abantu masinzo tibaliiyo naye nga be babeegobera ate be babeegobera baba bajja kukwatanga budget omugugu gwazo baziwe gavumenti ate gavumenti ebejja bawa ssente 7 Mugabi katete zino ziba justified nnyo kamugamba muzeeyi naawe olaba tutuuza abantu 7 bokkafa batuuzanga 12,000 ate olitakwatibwa nsonyi kugamba nti alabirira ekkanisa 3,000 wangi ababbi tebakwatibwa nsonyi okugamba nti balabirira ekkanisa 3,000 najjayo ssente nga za kkanisa 3,000 egi nezibulako ne wezagenda waddemu eyo gyabeeramu balinga magombe buli kye batwala tikirabikako bwe kiraze. So kati kituyambe era mu COVID-19 muno okutegeera nti omukwano wakati wo ne Katonda guli personal tebakulima nti olina representative mu relationship yo ne Katonda nkiddamu tebakulima nti olina representative mu relationship yo ne Katonda. Nze nyimiridde wano lwa kisa kya Katonda njagala okubeera wakati wammwe naye nga singa abaziiza wabula njogere ne Katonda omutima gwammwe kubanga ngumanyi nze nali munaku gyenva
ate njogera nammwe era mbabulire plani ya Katonda. Plani ya Katonda bw'aba tuyita tatuyita kutusiiga ndwadde. Amaanyi ge gamala bumazi mu kifo kye okuwonerayo. Ati nebuuza abaga nti mu kyakya abantu bagenda kukwatirwayo endwadde muli ku Katonda ki? Church kifo kya kuwoneramu. A church is a house of God. That one must be noted. A church is a place where we worship God, not human beings. Kati Katonda namba ye mwagifunye mutye yesimu abantu babukinge. App eyoku downloading nga ya Katonda eri app kyeyo. Katonda agamba mujenga be muli. Ab'emirundi ne bayimira bakante baga nedda timujja kujjanga be muli. Booking a seat. Ojja kugira ku order. Ogenda okuyingira ng'omanyidwa nti otula ku ntebe nnamba emu. Bakubbe bulungi. Ezo entebe ze bategeka ziba za kukamula bantu. Ziba za kubbirako bantu. Abagezi bazidduka dda ne bayingira amakanisa omutali ntebe za kubatega kubabba. Kati mama ebiteeso bya sitaani ne bimala biyitamu omuntu agendenga n'entebe gy'agendako bagimubuukingidde. Basooka ne bakujjako ez'okuba nti bakuwadde favor ojja osabeko. Era ne bakusuubiza nti bagenda nakukolera favor endala ne next Sunday ojja kusaba. So banoonya byabwe. Enyumba ya Mukama tewali muntu akkirizibwa gissaamu mateeka. Church nyumba ya Mukama. Katonda ayita bonna abakooye era abazitoowereddwa so saabalina smartphone okudownloadinga app. So saabalina mikwano gyabwe mu administration okubakubira amasimu oba bo okukuba ndi babuukinge bwe banaatuula. Ayita bakooye era abazitoowereddwa. Ozitoowereddwa era okooye bwe banaaba bakyalemedde mu mulyango gw'ekkanisa agenda kusisinkananga nga bwakusisinkanya olwaleero. Bwe bamala okukakasa nti bagenda mu ggulu Bayibuli eboogerako nti bayimirira mu mulyango. Wali mu Daniel we twabikudde ogamba sigize nga nzirukawo nze nnuŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu kyemba mpulidde ne bw'okola otya mba nyina okyogera. Bayimirira mu mulyango. Tugenze mu Matayo essula 23 olunyiriri ole 13. Wanji Matayo essula 23 ziwandiike olunyiriri ole 13. Abantu bamala ofuna ebitiibwa lumakinge bwe bamala ofuna ebitiibwa ne badda waggulu eyo ne bakola amanyanga mangi basalirawo ddala okuggalirawo badde bagenda mu ggulu nabo balaba tebakyaligendamu. Yesu yabagamba Matayo 23:13 nti naye ziribasanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bawandiika balina n'obutabo obubatunda eyo bwa korona babuguziza ne basumba bannaabwe bawandiika. Matayo 23:13 naye ziribasanga mmwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga muggalira obwakabaka obw'omu ggulu mu maaso g'abantu. Wanji kubanga muggalira obwakabaka obw'omu ggulu mu maaso g'abantu. Katonda tasobola kubeera mu bintu ebyo nti abantu bajje bwe bati. Ensi yonna agyagaliza kulokoka. Ayagala okutuuka ku batatuukangako. Ate mwe mwagala kupangira mikwano gyammwe. Muggalira obwakabaka obw'omu ggulu mu maaso g'abantu. Naye ng'ekibagazaawo ki? Kino Mukama Yesu yakyogera. Kubanga mmwe temuyingira. Wanji
kubanga mwete muyingira nabo ababa bagala ulira nabo ababa bayingira temubaganya kuyingira njagala lukuyingiremu njagala omuntu yeno olutegeere ebintu bino si bizibu nga bwe babalimba babagana okumanya Katonda babagana okwesomera ebyawandiikibwa babagamba nti amanye ebingi alibuzibwa bingi naye kubikukwatako lwaki tomanya bingi kino oteekwa okimanya nti abantu abo ab'ebitiibwa abafalisaayo bakabona abawandiisi bannanfuusi bakimanya bo nti tebakyayingidde eggulu ne badesigninga pulaani egaana abalala nabo okujja Matayo 23:13 Yesu yagamba naye ziribasanga mmwe si mmwe mwenna abawuliriza ziribasanga abo bali mu bitiibwa ebyo abandi badde boogera nga boogerera church. You can imagine abasuubuzi bayogerera ebifo byabwe bisuubulirwamu ne biggulwawo nga tewaliwo obukwakulizo bwe bwa bulijjo. Ab'ekikubo baali baagala kikubo okuggulwa, abakedi baali baagala akedi kuggulwa. Buli abaali n'opportunity okulobinga nga balobinga mu favors za kuddamu kukola. Abateksi bwe bati, ababasi bwe bati, abamoolo bwe batyo. Mu ggwanga lyonna musigaddemu ebintu bibiri ebitali bisumulule: church n'amasomero. Bye byokka gwe mbulirayo ekirala oba okimanyi. Bintu bibiri byokka, naye ebyo ebintu ebibiri ebitali bisumulule Setaani abitya nnyo. Okusoma kuleetera abantu okulabuka, okusinza kuleetera abantu okusumululwa. Quote me. Education opens people's eyes. It enlightens people. Education. Then churches set free the captives. A church is a healing place. A church is a place of worship. A church is a house of God. A church is a place of praise, which worship and the praise belongs to God. A church is a healing place. A church is a place of solace. A church is a place of hope. A church is a restoration place. A church is a rehab. Abantu abakulu bawoneramu enjaga, abantu abakulu bawoneramu obwenzi, abantu abakulu bawoneramu endwadde, bawoneramu obubbi, abantu bebuulirira mu mitima gyabwe. Ebbanga church lyemaze nga nzigale, abantu balina amannya g'eddiini naye nga abagula emmundu akube munne. Yes, basigaza amannya naye nga ani alemeseza okuggulawo? Gavumenti oba bakabona? Bakabona be balemeseza. Buli abasobola okuyimirira ne boogera bulungi ku lwekyo kye bakola, gavumenti yabagamba mugende mukole. Okitegedde Setaani akyakutte ebifo ebi, akutte education, akutte places of worship, kubanga ebyo byombi abimanyi. Waliwo abadde agamba nti ne balance gale, balance gule taata, balance gule bulungi nnyo. Bwabaayo ow'obuyinza agamba nti ntwala wali balance gule, jangu oleggulo wano nkutwale. Yirwaki ojja wano? Genda wali ku Shero eri wano, Shero eri Emmengo opposite Sapolo Kagwa Primary School, mukone ekyemmanga banywera wabweru awo. Wanji vajova yona abo bali mu area ya polisi ya Old Kampala tibanywera munda, banywera bweru. Ewalala wonna mwe mukimanyi banywera manju, banywera abalina abaami abatamivu mu mbuliro bati bakyagunywa. Okuziika n'embaga bye bali bagamba bibereka abantu 10 mu mbuliro okuziika okubadde wamweyo
ani gwe bazisenga bali 10 embaga mu mulio bazikyabeerako abantu batono ebintu ebitaliko na kugezesa church n'essomero bigali tulire ebigambo ebigamba nti byandigulawo mu September tetuli very sure kubanga bananyini masomero baga nti bekibanga ate abaana bakubeera bwe batyo kitegeeza tulina okuzimba ebibiina ebirala setaani agala akwate ebifo byombi ebisomesa ekisomesa obwongo n'ekisomesa omwoyo ebibiri ebyo bikwate asobola okukola buli kyayagala ninga oyogerera otya church ng'ekifo ekikwatirwamu endwadde mu records za Uganda waliwo abasangibwa nga balwadde nga balwalidde mu church za Uganda mulimu abayina member waabwe nga yafudde covid nga abadde member wa church oba mukadde wa kanisa oba mwana oba muki ziramu babulira amakulu ga church ngende mu njiri ya ndese church nyumba ya Katonda era fa abayina amagezi n'okutya Katonda to protecting a church n'ebyayo byonna obutabifuna bya family zaffe. On that I am on record. Ettaka lya Kanani ly'abantu bonna lya Mukama ne bwenva mu nsolwa leero teri mugwagwa asobola kuvayo kulitunda. Abakwata bonna balina kugenda maaso na kwolesebwa. Church nyumba ya Mukama, church kifo kya kusinzizaamu, church kifo kya kutendereza atenga kamu matendoge nawo nyanga bata wonyangako. Church kifo kya kuwonyezebwamu gwonero era bwe birema wonna abategevu bana baganti kati tubikwasiza Katonda ogeno otuke wa Katonda tuwakubukinga kubanga bananfusi bategedenge guliganye bakoze ebibye bibamala bagaddewo batadewo namba ate namba nene bajongera kama teeka 7 ate tebasaba kusuka sawa 2 nienga mu marwa mu mare sawa meka okitegedde. Today wali Matayo 23:13 naye ziri basanga mwe kino tekikukwata ko gwali eyo bwobanga tewegatta mu bakabona abateesa obubi nga balaganga Katonda munafu nnyo korona nga wamaanyi nnyo naye ziri basanga mwe abawandiisi mwabakubya obutabo bwe mwenjeza nga bwongera korona ne mubuguza basumba bannamwe temubanga kona magezi gatambuza Bayibuli yaweddemu ennyiriri muwandiika bya korona yana kibalaga Bayibuli ennyiriri bazisookolamu nga bwe baagala ne mulowooza ne mugali kati bwe advocating ante ennyiriri zigwamu tufunirawa so kyenva mukozesa printale zammwe mutunde obutabo bwe muwandiise. Ziri basanga mwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga muggalira obwakabaka obw'omuggulu mu maaso g'abantu ne mwagala muteeke obwakabaka obwammwe. Ani yakiwulira mu 5 mu 6 mu 7 mu 8 mu 9 nga abalokole balina pulezidenti ate noboti balina omu buli ajjayo omuntu agamba pulezidenti w'abalokole buli ajjayo omuntu agamba labiriye kanisa z'abalokole 3 5 10 20 mitwalo 3 muzobirabirira otya nga nawe olemeddwa okwerabirira. Muli masiikini eziwedde emirimu temuva maaso g'abakulu okubasaba ebintu mu kusabiriza okwo kiraga temusobola kwerabirira neno oga nti oli mulabirizi oli general overseer today mu lunyiriri naye ziri basanga mwe Matayo 23:13 abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi
kubanga muggalira obwakabaka obw'omuggulu mu maaso g'abantu abantu abalina ennyonta abaagala okuddayo okusinza mubalemeseza mmwe muteesa amateeka so si gavumenti mukutya Mukama Museveni kwalina ng'alaba ababodaboda balobinze abakedi balobinze abakibona balobinze abaguddewo abasaluni yabagamba nti waliwo omukyala yakulembera okuggulawo omukyala oyo alina saluni zinyingi bazita sparkles mukyala Masolo Muzeeyi Museveni yamwogera kunaga nti wasaluni yaga nti nebe kina bakyetaagisa kukola kutya tujja kuggulawo tujja bikola naga naye kati ebyokusinza mbikwasiza bannaddiini ulira kye mwavaayo nakyo mwagala abantu 7 bakuŋŋaana nga tebasukka ssaawa 2 ekyo kye mwavaayo nakyo Parliament lwakuba nti yesinga kumanya by'amateeka nalabye nga bammemba ba Parliament bonna bakiganye memba wa Parliament omuyaga nti bannange mu Uganda tukoze ebibi ebimala tujja omumwa ku Katonda oyo n'olaba nga ali mu Parliament yandibadde musumba singa Parliament ebadde emanyi Bayibuli yandibadde yabajjiddeyo olunyiriri olwo nabaga nti mubikule mwabaleese ekiwandiiko ekyagala okuggulawo nga muyingira 7 musabire essaawa 2 tewali kusukkawo mubwala kubuukinga omuntu amala kuba simu amala kudownloadinga app ajjanga agenda kutula mu siiti namba gasiya ina gwe mwawandiise bamemba ba Parliament bandibazeemu ne babagamba mubikule Matayo 23:13 nti ziri basanga mwe abawandiisi n'abafalisaayo bannanfuusi kubanga muggalira obwakabaka obw'omuggulu mu maaso g'abantu ng'ekibagazaawo ki kubanga mmwe temuyingira n'abo ababa bayingira temubaganya kuyingira eyo paati ebagweremu ate mugana okuwulira muyingire bulungi geyeena tuddeyo mu kitabo kya Daniel essula 3 webale Mukama olwa saaviisi eno yonna gy'oli mu kwegalira kuno mu kusaba n'okusiiba gavumenti tetulinaako mutawaana tegaananga ddiini yonna kuddamu kuggulawo wabula abeeyita emitwe gya ddiini zonna be baasimba ekintu ekizibu Parliament yakigobye ffe twakigoba wano tetuli kitundu ku ekyo era twagamba ne kibanga kyekigobererwa tetujja kuggulawo ate korona ajja kuvaawo sine sala zetusaba bwaligenda tuligenda nga terina atugambye gavumenti olulangira nti korona tumulinye ku nfeete nga batera okulangira nti Ebola aweddewo ffe nga tweyiwa ku Kanani n'abalala abalinga ffe bangi tebanyinza kuggulirawo ku bintu bya kisiru nga tweyiwa ku Kanani nga babuze bano nga bayise banyi nimwe mwalangiridde jjo ti korona aweddewo hajja kuggwawo tewaliwo kibaawo ne kitaggwa omubuulizi Sulemaani omubuulizi essula 3 onyulusooka Ecclesiastes chapter 3 verse 1 wetwobigendayo buwandiika buwandiiso ojja kwesomerayo buli kintu kiriko ekiseera kyakyo era nga bwolaba nti obeerako omuto ate n'okula tewaliwo kintu kiri permanent ne age teri permanent nga lwaki tetukkiriza nti bujja kucya ku makyanga korona aweddewo ate Mukama yatukolera dde ebyekisa tusobola okusigala nga tusaba nakati abantu ensi yonna etudde ku service a church without walls is very active you know God is always ahead of everything ani yali amanyi nti ng'ebizimbe biggale nga n'abaogera nabo bakola opening naye nga erisimira ku closing singa aba taxi bali babagambye nti mukomawo ne taxi naye nga mulinamu abantu 2 tebandize lwaki ewalala wonna mu taxi oba mu baasi basaba hafu ate churches abaziteeseza mwatu nga balinganga ate be bananyinizo bo ne batasaba wadde koota ekibuuzo kirowoozeeko otegeere ensi lwaki evunze bw'obanga okaaba ng'ogamba bannange enguzi eyitiridde temuliyitiridde okuvunda kuva ku mutwe bw'olabanga bakabona bantu bali ku mbuto zaabwe
singa abo bayina entiisa ya Katonda era nga boogera maanyi ga Katonda singa buli muntu alimu entiisa ya Katonda taxi zaggulawo na half basi ne ziggulawo ne half lwaki amasinzo abagateeseza okuggulawo teboogera wadde ku koota ya koota mukitegedde Daniel Yesula 3 munanga waliwo abavubuka Shadraki Mesaki ne Abednego Nabukaduneza yabasanyukira n'abakuza n'abawa obukungu yasiima nga Ssaabasajja Kabaka basobola okusiima n'akusimba ekintu nsaasira bannange Ssaabasajja Kabaka babasiimye n'abasimba ebintu buli Katikkiro bamujjako bubyawo wangi buli Katikkiro kubanga Obwakabaka buzze tulaba gavumenti egenda okwatagana n'Obwakabaka buddewo nga tulaba mumbulireyo Katikkiro yabeerako ne mumucelebrate nga paka nga avaako kati ekyo kiyigiriza ki nti gwagenda okubaako ekirungi kyogenda okufuna manya nti gwe ne Katonda mpozi ne appointing authority mwa mukisanyukira wangi gwe ne Katonda na appointing authority mwa mukisanyukira abasigadde bazibu Shadraki Mesaki ne Abednego babamala okuzibwa bakuza bangi nnyo naye abalala kyabanyiiza bunyiiza ne bapanga ne bamanya nti bano basinza Katonda omulamu kati abapanga ne bakiva wala nnyo eyo nga bolaba nti bannaddiini mu kifo ky'okubanga baddayo wa president nga baleese kiri spiritual nabo bakiva wala eri bakiva eri mu sayansi gwe batamanyi nako era kyemanyi nti abasinga obungi bagwa sciences eyo gye bakiva kati ne bano bapanga ne bakiva eri mu kusinza ne bagamba Kabaka Nabukaduneza nti oyitiridde nnyo wasaanawo olunaku olw'okukwogerangako kolayo monument kolayo ekibumbe kolayo ekintu kisinzibwe naye nga bamanyiyo gye balaga era ne baga nti anaagaana okusinza kyokoze nga ate gwe Kabaka ow'amaanyi mu nsi yonna asulibwa mu kikomye ekyaka n'omuliro bwakya ku makya ng'etteeka liwedde buli kimu nga kwekiri ne balyoka baleeta omumwa bajja n'ebigambo nga bizibu nnyo Daniel Yesula 3 ntandika na lwa 12 Daniel Yesula 3 ntandise n'olwa 12 waliwo Abayudaaya abakulu bano baleese olugambo waliwo Abayudaaya abamu bewakuza mu bigambo eby'essaza erya Babuloni si balala ye Shadraki Mesaki ne Abednego abasajja abo ayi Kabaka tebakulowoozeza tebaweereza bakatonda bo tebasinza kifaananyi kya zaabu kye wayimiriza awo Nabukaduneza n'alyoka asunguwala befudde nga ba enforcement nti bakutte basazeeyo abajjemu naye nga bakikola okuva ku lubereberye nga bakibaga nga balina be bakibagira nga balina ekigendererwa mu nsi buli muntu alina ekigendererwa kino njagala okinootinge mu nsi buli muntu alina ekigendererwa ekibi nakyo kiba kigendererwa n'ekirungi nakyo kiba kigendererwa kati njagala weekube mutoki mu service eno oli wa bigendererwa bibi oba oli wa bigendererwa ebirungi mutomeza abakulu nga muyina ebigendererwa byammwe nze ndi just managing director wa Salt Media naye njogera n'abantu nga yogera ku mukozi munene olaba nga alina ekigendererwa alaba bulabi nga siri akitinze
buli kaseera nsaba Mukama ampa amagezi agakulembera ekintu kino. Nkulembera ekkanisa erimu emitwalo n'emitwalo. Tuyina ba ushers bokka abakola mu Sunday service 1,500. Abantu balokoka emimwa gyabwe ne gitalokoka. Balokoka. Setaani n'asigala ng'atuukiririza ebigendererwa byabwe. Ebigendererwa bye mu bo. Obawuliriza ng'oli ayogera ku munne. N'osalawo lwa kisa kya Katonda. Kati abakulu mwenna gye muli mbabuulira. Abamu mwina bizimbe oli ajja n'ayogera ku mupangisa abadde kusasula obulungi. Okukakana ng'owandiise mangu leeta notice emusengulawo naye ng'agenda okujja mubi. Sabanga amagezi ga Katonda mu bugagga bw'akuwadde. Sabanga amagezi ga Katonda mu bukulu bw'akuwadde. Sabanga amagezi ga Katonda mu bukulembeze bw'akuwadde. Kubanga abasinga okutuuka ku bakulu balina ebigendererwa ebitali birungi. Bano baatuuka mu maaso ga Nabukadduneeza ne bamumatiza n'akola ekibumbe ne bateekawo ne bye bateekwa okukola buli muntu akisiize naye nga banoonya Shadraki, Mesaki ne Abedenego. Abakunoonya wadde obategedde tibakumalangamu amaanyi, nywerera mu Katonda. Kubanga tolina kirungi ky'olifuna mu nsi nga tolika kunoonya. Simanyi lwaki balekerera okunoonya ebyabwe ne banoonya ate abanoonyeza. Bayibuli egamba buli anoonya alaba. Gwe bw'oba onoonya n'olaba ate mu kifo nabo okwata olunyiri banoonye nabo balabe ate banoonya gwe. Ensonga lwaki olina okwenywereza mu Katonda. Kubanga lw'olizuula ekikyo abalabe babo lw'oli bategeera. Ababuka tibakyakusekera tolina ky'olina. Okitegedde. So noonoonya omulimo n'ogufuna ate n'abakunoonya nabo ne bagolokoka. Kale abakulu bazenga aba enforcement balinganga abalina ekyamaanyi kye bazudde abasajja abajeemu. Twamalanga ganyiiga sooka olowooza boogedde wabawo omulimu ogwo. Eriajja n'akuteera mwami w'oku katambi. Eriajja n'akuteera mukazi w'oku katambi. Taagala nabyogera ku simu. Agamba twetaaga kusisinkana mbikuyu. Nyina ebintu babana. Oba naakulaba nti oba naakufuna ntya naye nyina data. Bayina data. Naakuzuula. Omwami agenda okudda nga face wagikyusizza dda. Naye nga abatabudde tiyali muwadde ne process y'okukwana. Yakabuukira kati ekigaali. Omukozi agenda okudda nga bakyuse dda naye ng'ate abadde akukolera bulungi. Naye oyina gw'otaawa mulimu ayagala okujja okwogera. Nabukadduneeza tiyakozesa magezi. Daniel Sura 3:14 Nabukadduneeza n'addamu n'agamba nti mmwe Shadraki, Mesaki ne Abedenego enjiri yange eri awo mugenderedde bugenderezi obutaweereza Katonda wange. Ndowooza ali mu kusoma okiraba nti Katonda oyo gwayogerako wa simoloke. Tuyinza obutayiga bingi olwaleero kubanga tutandika butandisi. Atali Katonda w'eggulu n'ensi abeera wa simololeeta. Kiyige naddala mu abavubuka ennaku zino muwandiika message bami ng'owandiise mutima mulungi n'owandiikira munno. I pray that God blesses you. Naye nga God g'owandiise wa simologi. Owandiika okusinziira ku template y'essimu. Kubanga template y'essimu ejja kugendera ku mateeka ge twasoma.
nti okujjako ebbaluwa okujjako ennyukuta etandika sentence yebeera capital wakati wonna small letters kati njagala okiyige mu Katonda eyatonda eggulu n'ensi Katonda omulamu ebeera capital letter. None ekyo twebaza Omwoyo Omutukuvu olw'okuwandiika ekigambo kino nga kibikuliddwa era nekiwandiikibwa nga bwe kiteekwa okuwandiikibwa. Awo Nabukadduneeza n'addamu Daniel essula 3:14 n'aga nti mmwe Sadraki, Mesaki ne Abedunego mukigenderedde bugenderezi obutaweereza Katonda wange nga Katonda wa Simoloke n'obutasinza kifaananyi era nakyo kya Simoloke kya zaabu kye nayimiriza. Enjiri yange yeetoololerawo mugenderedde bugenderezi. Ebintu by'otannaba kwekakasa tobikolanga. Ebintu by'otannaba kuwulira nga obimatidde tobikolanga. Bw'oba oyagala success mu nsi kolanga n'okugenderera. Ennyumba ezisinga obungi ekizikomya makkati si lwakubanga obugabirizi bubula, kiva ku kuzimba nga togenderedde. Buli lw'okola ekintu nga togenderedde ne passion yakyo eba ntono. Kyova olaba akwebakako nga tagenderedde naye ng'omwenge gwe gumusindika tomunyumiza ebyo enkeera. Omulimo fe abagigaba twagala gigabira abagenderedde ogikola. Era abantu bangi mikwano gyange bemmanyiganye nabo okujja n'oneegalira n'oŋŋamba nti omwana we oyagala muwa omulimu kyenva ŋŋaana okugumuwa lwakuba si yagusabye. Nyambira ono omwana ave ewaka. Nze sirina abantu wano benkozesa nga nyambye bazadde baabwe abaana basobole okuvaako ewaka. Kubanga oyo aba tagenderedde kukola na soloti. Naye ali pushed, ali under the parents' pressure. Kati bano abaana bateekawo president. Kabaka yabawayo option, yabawayo opportunity, yabawayo another chance. Ababogeddeko tebasinza kifaananyi wadde ekibumbe. Naye ekibuuzo kiri nti bagenderera bugenderezi. Toyogera nga statement nga togenderedde. Okitegedde. Byonna by'owulira njogera mu njiri biba bigenderere. Bugingo abamukyawa kubanga tebaagala mazima. Abamwagala kubanga wa mazima ate byayogera abigenderera. Sikuvumanga n'ogamba nabadde sigenderedde nange tonsubiranga okwetondera. Mugenderera bugenderezi. Abantu abasinga obungi abakola loosi kuyingira bintu nga tebagenderedde. Leka kutandika kuleeta kasooli mu kyalo nga togenderedde. Tosomba birime tosuubula birime nga togenderedde. Totandika kulima nga togenderedde. Kyenagambye nti the world belongs to thinkers. Don't be pushed. Be independent. Think. Nabagambye mu night prayer abakibaddemu. Nempa amagezi abaana b'obuwala. Omuntu baba kukwana nga akulemeddeko mubuuze. Are you serious? Do you intend? What is your intention? Intention zibwowulira nga ayogera ne ziggwayo nga temuli marriage. Mugamba agenda anoonye dustbin endala gy'akozesa. Somebody must have an intention. Kandabe oluzungu bwekyogera.
ey'Oluganda esigaleko nonye ku y'Oluzungu. Daniel chapter 3. Success is hidden in your intentions. Bwebanga toyintending agenda kusoma akuteekamu ssente amala biseera naye abalina ebigendererwa ebyokusoma ne bwezikubula gwe yamutwalayo kubanga yagenderera bugenderezi akola emirimu gyonna petty jobs and whatever n'olabanga gusa emitala kubanga yagenderera okusoma. Daniel chapter 3 verse 14. Nebuchadnezzar spoke, saying to them, is it true? Hey, Oluzungu yakafunza nnyo. But anyway, lwe Luzungu. To be true in anything. Is it true? Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the gold image which I have set up. Those are ketunonyayo ke kali ke bateeka mu courts. Is it true? Kati awo nkateeka ntya mba youth. Oyina okubuuza, are you true? Is your love for me true, or you are just lasting? Huyakabwasi. To be true is the point here. If somebody is not true to you, he's an evil person. So you have even the right to ask, after seeing some evil changes, whether you were told a lie. But you can imagine, where do you start from? If you did not ask this question from the beginning, whether somebody was true, whether he had a good intention for what he was doing, to ask for your love, you must ask, is it true that what he wants to do with you is what he wants to do with you? So teri gwa manya bigendererwa bye ate ne yegaana olubuto. Teri gwa manya bigendererwa bye ate ne yegaana omwana oba abaana. Kati akagambo kali kakulu nnyo, mugenderedde bugenderezi. Oluzungu atukoze bubi nnyo okubanga akafunziza bwatyo. Mugenderedde bugenderezi. Ebigendererwa ebirimu Katonda biraba omukisa. Kye njagala okugamba. Abantu bangi muyina amabanja agabali mu bulago kubanga temwagenderera kulya looni. Wasanga babwire nga bo balina ebigendererwa birungi, babulwayo omuntu omu ne bakusula ku bandi wagoni, looni n'ogitwala gwe n'oziriira nawo n'otandikirawo okulaba nga ze bakugabidde ezajjajjaawo. Niye tuwagenderera. Abantu bangi ebyapa byammwe banka zibitutte kubanga temwagenderera kwewola. Omuntu agenderedde okwewola tasobola kugula mmotoka ku ssente za looni. Toyina wotandikira kweragalaga bagame nti wateredde. Toyina wotandikira kwekubako nfuufu ng'okozesa ssente za bbanja nga wagenderera okulya ebbanja eryo. Buli agenderedde okulya ebbanja abeera mwegendereza ku ssente ezitali zize. Gwe bapushinga okunoonya ekifo asobola okisasula n'ataddamu nakuyitayo. Gundi noonya w'onookolera ye si yanoonyeza w'anaakolera. Akagamba wakakulu eriyo namumanyiyo. Shadrach, Meshach n'Abednego babasula mu
baba sula mu muliro gwe omungi ne bawonayo eyo sigendaga njagala tusooke tutegere ekibuzo kya kabaka mu kigenderedde bugenderezi abantu bangi abalemeddwa Kampala kubanga tebagenderera okujja buli kintu kyonna ekikoleddwa nga kigenderere emiwendo gyakyo omuntu agimanya okitegedde oba kubanga buli kusalawo kuliko omuwendo okitegedde ate agendera kufumbirwa buli kazibu akabaawo aba ayagala aveeyo ate agenderera kugenda Buwarabu buli kazibu akavaayo aba ayagala aveeyo agenda amanyi nti waliyo n'okufa n'agamba Mukama ngenderedde genda Buwarabu noonye entandikwa mbamanyi tebassaamu bantu kitiibwa mbamanyi bwe bati ne bwe bati kyogenderedde okikolako research era omanya ne end results ebisigadde n'obikwasa Katonda wangi ekintu ekigenderere mu bulamu okikolako research era n'omanya ne end results n'okikwasa Katonda ebijja bikiyingiramu wakati awo Katonda yakutaasa okitegedde era ensi ebonaabona lw'abantu batagenderedde tuwagenderera kubeera musomesa bonero bwamala ggaanira ddala n'otwala ekintu nga tokyagala b'osomesa balina okugwa naawe toyinza gaggawaliramu kubanga oli feeke gy'oli oli feeke era singa kisoboka education system ya Uganda yandiyambye abaana ava butonga buli kaseera abuuzibwa kyayagala abantu bangi kyobola babye basoma nti babirimu naaka bafunda kufuna mpapula naye tibagenderera abalala bazadde babapushinze paka nga looya n'abimaliriza empapula bye n'abikuteeraawo muba mujaganya ku graduation party bannange omwana waffe amateeka agamaze nga tagaagalangako naaka ekintu kyotagenderedde tekireeta bujulizi okugenderera kwonna okulungi kuleeta obujulizi kubanga ne bali bagenderera okutega Shadrach Meshach ne Abednego akatego k'etteeka eri n'abamegga bagenderera and they lost. Every bad intention brings a loss. Every good intention brings a victory. Quote, every bad intention brings a loss, and every good intention must bring victory. Okitegedde kati nze nzikiriza nti Museveni yayina ensonga ddala ezigenda mu nsiko obwakabaka bwali bwavaawo obwakyabazinga bwavaawo obwabukama bwavaawo buli kimu nga kyakyankalana kati siganye n'olwale waliwo ebitateredde naye tebikyetaagisa nsiko oluusi nze ngenda nempuliriza nze ndimuwuliriza ngenda nempuliriza bannabyafuzi nga basimba ensonga zaabwe nga yeetaaga bwetaazimuwa minisitule nga yeepikira gavumenti namba naye ng'ekimuluma kujjanjaba bisolo so with a good intention expect God's hand. With a bad intention expect the hand of God to be against you. So lwalero njagala tuyige wakati mu kisibo kino eky'ennaku 42 ze tutasiibangako ffenna wamu abali bazisibye mwetuli naye tetusiibangako nga ziri jeno
nga zaggwanga na buli ayagala oba mulokole oba si mulokole nga buli omu alina ensonga oteekwa okuba n'ensonga ensonga neetandika okuzaalira ebigendererwa wakati wabaawo okusoomoozebwa naye tosobola kuva ku mulamwa eyalokoka ng'ogenderedde toyina bw'otandika kwekkiriranya n'oyatula obulokozi n'ova mu ddiini eddiini kyenzaagalako tezikwata miggo tewali gwe bagoba n'ogu n'okyusa byonna bye baakukolako n'ogenda n'obatizibwa nga tebali bakuyiira amazzi mu kyenyi n'onyikibwa n'osomesebwa nti okubatizibwa okwo kabonero ka kufa na kuzuukira ne weegatta ne Kristo Yesu Bakolinsi ekyokubiri 5:17 omuntu yenna bwe yeegatta ne Kristo Yesu ebyedda byonna nga biweddewo laba nga bifuuse bijja ng'ofuuseemu omuntu omupya ate n'oddamu n'olabika nga toli mu ddiini. Did you intend? Were you true? Ekyoluzungu wekigira. Be true to yourselves in everything that you do. Wanji, be true. Nsanyukira nnyo mmwe mwenna abatanalokoka olw'okubanga mulina ensonga egandi saagala kulimba Katonda. Obulokozi mbumanyirye ekkubo n'amazima n'obulamu naye saagala enkya muswaze munsabire busabizi kasabe tusaba nfuna byenjagala okulokoka kirabo kya Katonda wakinkwasiza n'otalokoka nga atolokose abagwagwa bano bonna be mulabe abatubonyaabonya ba backsliders abakoze ne memorandum of understanding abaga nti balokoka ate ne baddeyo ne babeera mu interreligious council eddiini zikuŋŋaanye wavaayo era okyakereminga nti wavaayo ate nga gy'oli ne baga nti waisi tujja kutawana n'ono ffe kasita si ffe tugambe nti tuli eri n'eno katumwanike asigale nga mulalu. Ya kyekyo kino kati kye twagwako kyakulaba bakadde nga baswala. They were not true to themselves. Tebalokoka nga basazewo tebagenderera kulokoka. Ekiswalo kinene President watuukira okubuuza nkozi mwe mufuuka mutya ababishop mwatandika ndi mufuuka mutya naye nga tuwaliwo bishop abalala bona yanaayogera nti kubanga bano mmanyi process yeno ate mmwe mwaba mutya, meaning it is a big shame upon you, a huge one. Kyemunaakoma okwobanika ne muva mu calling zammwe ne muva mu Yesu yabayita abantu bonna ababalabanga ne bebeegomba naye nga bagamba wayi kisa kitumanyi bwe tunaabeegattako naye katusabe naffe tuli mu lugendo, naffe tuli mu lugendo tujja kulokoka. Ate bagenda okulaba nga okubya enkyukira mbw'oli eri neeno olikirumira njuyi bbiri weewanise wuli eri kati ogwa okulira abalokole azifu wasanga tebayika akulira naye ati waliokoka otya ku kintu ekitaliika akulira. Kati wali pulezidenti mwe mwogera nti enkima gyekoma okwambuka n'okunama, kati muli nkima temukyali bantu. Nensanyukira nnyo aba Intelligence Council nti baabaaniriza ne mudda gye mwava. Ekibuuzo kiri nti mwali olubereberye mugenderedde okulokoka? Omanyi omuntu atagenderedde bwattisa abantu? Tulina abannabyabufuzi mu Uganda nga talina kigendererwa kyakufuuka pulezidenti naye ng'asobola obbasisa mwenna n'obbasibisa mwenna naye nga naye akimanyi mu mutima gwe ne bw'ogubaaga ne bw'omukubira essimu ey'ekyama n'omuzenti waaye onoolya olowooza 221 gwe pulezidenti aga ne mwana wa tikisoboka naawe okimanyi naye ng'ate mwe tababuulira. Abamu balina ebigendererwa birala.
kati munjiri eno saagala nnyigire tondowooza nga munnabyabufuzi nkubulira ng'omuntu gwe by'olimu obitegeera ogenderera by'olimu nakolamu ensobi emabega eyo nagenda mu boxing n'ekigendererwa kya self defense nentuukayo omusajja oyo kati atendeka poliisi ebikonde mwami Kasole Ddaani natendekebanga bapulo n'omugenzi wa sajja Kasole nawaanawaana hayiti yange nanimbalimba nkuba punching bagoloza nkuba bantu netugenda mu fight eyasooka ekatwe White Nalo sirigyerabira fight nenjiwangula nenga siri saagenda nakigendererwa kyakubeera boxer either amateur international netugenda ne bankubira erugogo muvubuka yava seete ye yankuba nennoga saamulinda namulinda nze nabivaamu mangu nakkiriza nti ankubye n'empanika kubanga najjukirya mulingi nti ekigendererwa kyange si kufuuka boxer nali njagala self defense mu kibuga siinamu mange saayinamu kitange temuli muganda wange temuli mwannyinaze temuli abantu ndaba balabe okitegedde nga ndaba balabe era natembeeya buli wolowooza nga wali dangerous natembeeyezaawo tebantwalako luzira n'omulundi n'ogu sirina keesi ku stay hall ey'okunkwata ng'omutembeeyi ate ng'obutembeeyi bwange busukka myaka 10 nga ntembeeya pakale nava mu butembeeyi obw'omu kibuga ne ntandika okulumba obutale bw'emibuulo naye mu kibuga tebansibaako nalina ekigendererwa eky'okubanga nkyusa embeera mwendi naye ng'ate sirina bya busika bye nasikira sirina wentandikira nyina kukola nga mmenya amateeka naye ng'okumenya amateeka gwange si kubba kola na mikono gyange era emirundi kanso gye yatwala ebintu byange tobala ze nabanga nsigaza mu nsawo ze ntandikirako obulamu naye saakivaako kubanga nalina okukola mbeeko omuntu nagenderera bugendereza okuyingira obutembeeyi nga bwe nagambye nti buli kyobeera ogenderedde kiba n'omutango ogenda ogutegedde. So I paid the price of losing everything always, but I did not give up. Era nze nabagamba abatembi bamanyi okujja gyendi abamu bakyaliyo nga nabeeranga nabo buli kyenjogera kiriko landmark. Bajja ne bangamba Musumba kati gwe Mukama yakujjayo tuwogerereko batutongoze ne bagamba baba batongoza nga muvuse maduuka. Obutembeeyi bulimu ssente nga tebutongozeddwa. Kasita mutongoze bano oyimiriranga n'ebintu by'olwoba toba mutembeeyi gwoba ozimbye mudaala. Obutembeeyi nze ekimanyi kuvaano genda wali kasoma musanga gyali sosi yajja gyendi. Kale obutembeeyi obuli licensed obwo bufu fwe bwe twalimu awali emivuyo wabeera ssente kasita wagwange ewantu nga bayodde abantu bonna babatutte ku siteholo byoteekawo babigula ne babimalawo n'odduka mu kikubo n'oleeta ebira ne babigula ne babimalawo n'oleeta ebira ne babigula ne babimalawo kubanga buli yabadde ayitunda bamwikutte. So nga tutandise ofuna sayansi w'obutembeeyi bwaffe omanya nti anaakwata agenda kujja ku ssaawa nyango maze okonsentratinga olimu n'ekyayi n'akagaati tovaawo. Ne tugaa nti otyo katusooke tulindeko wezinawulira omukaaga bajja bo bayodde abasoose ogendawo nga tukola wakati wa 6.8 n'ababadde babayola nabo bagenze ku lanchi ku City Hall. Ebintu byonna ebisinga obunyi Mukama yali abimpaddemu amagezi navaawo nga tebantuteeko ku City Hall. Self defense gye nali noonya nagifuna. Kasole ne musiibula ne mugamba sidda mu ringi nze sajja kubeera boxer najja for self defense anzijjako emmaali bw'aba atwala emmaali ate nange tantwala nze neemanyi teryagoberera akajja obunaku keemanya ejjanzi teribuuka nanzige.
So mukama ansasire bankubanga nange ne mbakuba kasita nkulekere mali n'ongoberera wenkubye wenkuba toyinza kuntwala bw'oba onkuta offside emali n'ogikwata nze ate tonkwata kubiri osalawo ky'oyagala okutwala. So omwana twali twagegezaamu dda neekasuka eri bwe neekasuka bwe mmala okulandinga sidduka kubanga ojja kubuuka omwala ate ojje tutereere nzira ku nsonda ya mwala gwe naawe bw'oga nti obuuke nga te mali yange ngikulekedde erudda eri nkukuba n'ogwa mwala ne ndyoka ŋŋenda ago genjogera mazima nabivaamu gobagani Museveni bakyamufuna n'obuyeekera gwegenda omukwate ng'omulanga treason. But you must have an intention in life. Oteekwa okuba n'ekigendererwa mu bulamu. Alina ekigendererwa tawulira gasiya. Abantu abo bonna bawulira bagamba omwaka gwafudde omwaka mufu abikkiriza n'abiyingiza amatu ge tiyalina ekigendererwa mu mwaka guno. Buli lwe bibanga ebikyuka wakati mu lugendo Katonda omusaba amagezi malala naye osigalayo ku mulamwa. Beera n'ekigendererwa mu bulamu. Buli kintu ky'otalinamu kigendererwa njagala mu kisibo kino eky'ennaku 42 okisuule. Bw'oba omanyi nti wali mu relationship ya wastinga time suula giveemu. Bw'oba omanyi nti wali ku mulimu taata wo gwe yakukako oba maama wo guveeko toyinamu magoba. Bw'oba omanyi nti ozimba gy'otayagala tundawo. Buli kintu ky'obeeramu nga every minute you have a point to regret. Kite Musumba kiruddewo nnyo ne Sitaani aluddewo nnyo ne twamwegaana. Ebiruddewo naye nga tebikuba lugendo biveeko. Omulimu ogwogendako nga n'atakubuuziza omugamba tugenze eno naye kwegayaza guveeko. Mu kitabo kya Yona yennyini yalinnya eryato ly'abasuubuzi nga talina ekigendererwa. Talinamu maali si musuubuzi eryato ne gye liraga talina gw'amanyiyo naye kasuka ku lyato mu bujeemu. Katonda amugamba genda Nineve yagenda Talusiisi. N'aleetera abaali mu lyato ebizibu. Omuyaga ne gubakuba ng'omusajja alwanagana ne Katonda. Abamu wandibadde bulungi naye wagatta omuntu mu bizinesi yo atagenderedde talina kigendererwa. Some of you mwandibadde bulungi. Abantu abasinga omuje ennaku zino bannanfuusi ne bw'omulaba mu pate ng'aleekaana nnyo enkyasala. Abantu tebalina mulamwa mu nsi, tebalina bigendererwa. Yesimba mu kamyufu naye ng'alina ne option y'okgenda nga independent. If you have a good intention, you abide by the rules and the regulations. Okitegedde. Okitegedde gwe. Byolimu oyina ekigendererwa. Bakukaka bukasi kyolimu. Waliwo pressure ekuteeka mu kintu. You are fake. Si yegwa kirimu. Balabanga yegwa aliyo. Naye kumpi muzimu gwo gwe gukirimu. Ekyo kifu. Kifu. Kyovula beri abonona chance. Abonona chachi nga tafaayo. Ne bwe bigwawo. N'abamu bazimba chachi nga agipimye bulungi nga agibaze. Mbwabera wakayugu mefuuka wa ya house. Bwera wayi mnabo bati nga akola supermarket. Babera wali ebiroozo bye bya church. Tiyagendere yakola church kyobona bane bwabali munda mu church eyo.
abali mu busuubuzi ogituukamu novaamu ng'otamiddwa kyaki naye ng'ekikoze obubi osanze pasita ataagenderera. Katonda ng'amukaka bukasi bapasita yona atuuka Nineve n'esalawo esiibe esabe Katonda abaddiremu agenda okulaba nga Katonda abaddidde musoma ekitabo kya Yona agenda okulaba nga Katonda abaddiddemu ate n'anyiiga nnyo naye yayingira eryato ly'abandi erigenda e Talusiisi nga tagenderedde talina kyanonamu talina mu maali abaali mu lyato ennyanja bwe yatabuka ennyo buli muntu n'atandika okusulayo ebintu bya munne baali babimalako ne babuze nayo n'ebibye ebiriwa ng'alinako ebintu n'abagamba temunzita nze mbaleetedde ebizibu bino byonna ndi musajja wa Katonda kati nsaba bwe nti waakiri munsule mu nnyanja ne baga nti ekyo kyoteesezza nakyo era kyenkana n'okufa ne bakwata oba mikono abala ne bakwata amagulu 1 2 3 ne bakasuka Yona ogw'ennyanja ne gufubutukayo ne gumumira mulamba ne gugenda ne baga nti amiina Maria afefude naye kasana ekyennyanja kimulidde Yona n'alyoka akolokota essaala ng'ali mu lubuto lw'ekyennyanja Mukama sikyaddamu kabaka sikyaddamu ekyennyanja kyamusesema gy'abadde ateeka okulaga naye Maria bano yafa njagala weekebere oyinza okuba nga ofiirwa nnyo naye nga pate naawo teyagenderera kubeera mu mirimu gye mulimu mbadde n'abantu mbulamu bangi naye teri kintu kibi nga kubeera na muntu nga tali naawe ng'ebigendererwa bye byawukana nnyo ku bibyo naye ng'ate mulina kubeera wamu tukadde mugumu bakalabe Daniel Essula 3:14 Nabukadduneeza n'addamu n'abagamba nti mmwe Shadrach, Meshach n'Abedenego mukigenderedde bugenderezi obutaweereza Katonda wange n'obutasinza kifaananyi kya zaabu kye nayimiriza. To pretendinganga be true eyo oluzungu kye yatugambye to pretendinga abantu bonna bakola nga bagenderedde bagaggawadde abantu bonna abalokoka nga bakooyera nga bazitowereddwa banywedde era bagaggawadde bali bulungi ate ne muggulu bagenda abayingira obufumo nga bagenderedde banywevu mwabanoonya obunoonya bwe mwekwasiza nze mbalaba bajja ne mbasabira naye ebiseera bisinga nsaba maze kunyumya naawe ngeno ulyanga musumba nsabira funeyo omuntu anyambe ku fiiza anyambe ku renti anyambe ku nankani anyambe kweganga tanoonya mwami we bwe banaabeera bakaddiwe anoonya musasuzi wa renti na fiizi z'abaana baataazaala ebyo bwe bimala okuggwa ofuuka useless gyali kyakyali mupangisa kati wamuzimbira ennyumba abaana bo baweerera kati akyakwagaza ki ya buli kintu kyobeeramu essomo lya leero genderera agende China nga agenderedde agaggawala agende Dubai nga agenderedde agaggawala buli muntu abeera agenderedde obulumi bw'asanga mu ekyo kyabeeramu tebumukosa era tebumusa mabega abeera abusuubira nagenderera okubuulira enjiri era njagala mpise mu bintu bingi naye bimpoomera buwomezi byoyitamu nga kyolimu wagenderera bikugumya bugumya lwe lugendo so ebigendererwa bwe byawukana Bayibuli yebuuza ne mu kitabo kya Amosi Essula 3:3
nti ababiri bayinza okutambulira wamu wabulanga batabaganye. Amos 3:3. Can two walk together unless they are agreed? Thank God for this partnership of Shadrach, Meshach and Abednego. Dala balina omutima nga gufaanana. Ebigendererwa byabwe byali wamu. Waliwo abasobola okukola kampani n'egenda mu maaso, microfinance n'egenda mu maaso, abakola edduuka ne ligenda mu maaso. Ne wabayo abalala nga mukoze edduuka n'atwala amatookaana, agulako emmotoka, ayagala mukazi we manya agendeko e Dubai bawumuleko ku dduuka lya partnership. Nsaba ennaku 42 zigenda okuggwayo ng'oli omu ku bantu abalina ebigendererwa mu nsi ne mu bulamu. Nsaba ennaku 42 zigenda okuggwayo ng'abadde n'ebigendererwa ebikyamu obitadde, kubanga buli alina ebigendererwa ebikyamu amanyi n'ebituufu. Ng'oli mu bigendererwa ebituufu. Buli alina ekigendererwa ekituufu. Vision yo Katonda agenda girabisa omukisa. Service yo leero weekomyawo. Katonda ffe omulungi tukwebaza olw'ekisa kye ekingi. Weebalire ddala. Yongera otunyweza tusibe ennaku 42 tuzimaleyo. Okyusa obulamu bwaffe completely and also. Kyusa bannabyabufuzi abali mu service eno. Kyusa bannabusuubuzi abali mu service eno. Kyusa abalimi n'abalunzi abali mu service eno. Kyusa abantu abali mu carriers ez'enjawulo naye nga yeekakaatikayo. Kyusa buli omu Mukama mu positioning wateeka okubeera yessaala yange. Kyusa Mukama otuweeyo bakabona nga ddala bakabona nga si bantu ababulimu accidentally. Emyoyo gy'abantu gisobole okulyowebwa mu linnya erisinga amanya gonna erya Mukama Yesu. Gamba amina. Nsaba okwate ebisumuluzo byo, ebiwandiiko byo, buli kyogamba nti njala kiteeka maaso ga Mukama. Services zino zonna zigenda kubeera za kwanointinga. Kwata amafuta go ogenda kwanointinga gwe ne famire yo yonna n'ebyamwe byonna bikwate. Wiiki egenda kubeera ya buwanguzi nnyo mu linnya lya Mukama Yesu. Tudda ku Sunday engeri abantu abateredde. Omuntu omubi wakiri omugamba tugabane, era ojja kulaba omutima gwenga mubi ng'ayagala bingi okusinga by'osigaza nga mwali mwakola partnership. Ebingi bimulekere okusinga okweyongerayo n'omuntu gw'otateekwa kuba naye. Bimulekere atwale ebintu. Ojja kuddamu otandika with good motives, with good intentions. Oloke. Eno ensi mulimu ekigambo okuloka. Yobu 14:7. Bayibuli egantu waliwo essuubi omutibe gutemebwanga guliroka nate. Wali abantu nga tosobola gaggawala bw'onooba okyalemedde ku muntu gw'okolagana naye. Ebimu ku opportunities zetufuna mu messages zeezo. So ayagala ebingi bimulekere, sigaze ebitono, genda otandika obulamu obulala. Okusinga l'onomaliza ng'oli failure. It's better to start again. There is another chance. God has given you another opportunity in today's service. Damotandike ne bagamba nti bino tolina by'otwolako byange n'ebibyo byaggwamudda, genda ne zero eriko Katonda ejja kufuuka biliyoni. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo amafuta g'abaana bo nga sabidde, ebintu byabwe byonna mbisabidde, bye batunda bitambule, banaabeera beesigwa mu maaso go. Weebale kabaka wa bakabaka. Wabeerewo omusajja omukazi atodde amagezi mu service eno. Ali wano oba ali mu diaspora. Mu linnya lya Mukama Yesu. Weebale taata. Kitange bangamba nti bugingo tolekangayo Saara nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor. Extraordinary favor. The favor that attracts miracles like a magnet. Irresistible favor. The favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Kusabira omukisa okuva mu nsonda zonna, ogwa mu masekati, oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, gutwale mu linnya lya Mukama Yesu. Omukisa ogutaliko binike gumere mugabo gwo.
Kitanga bangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda mwene akufuula akalango. Decision zizo oluvannyuma lw'enjiri zikujja ku level gy'obaddeko ogende ku greater levels ate ng'osikira n'obwakabaka bwa Katonda. Kikubeeko mu linnya lya Mukama Yesu. Mukama akufuula akalango. Monday bere ya mukisa, Tuesday ya mukisa, Wednesday ya mukisa, Thursday ya mukisa, Friday ya mukisa, Saturday ya mukisa. Oh, tukwatagane mu Sunday service ng'olina obujulizi ng'olese n'abalala. Kikubeeko mu linnya lya Mukama Yesu. Kitwale in Jesus' name. I wish you the best and I call that a service. God bless you for me in Jesus' name.